Baniriza nate ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tukola thick plain yogurt, tubeere ng'era tujjamu ne vanilla yogurt. Ngenda kuba nga mbalaga secret eri mu kubeera ng'omuntu okola yogurt ali thick obulungi ennyo. Beera ng'ofuna amata, nakozeseza liters 2 ez'amata, amata agatali dilute oba getugamba gali concentrated oba agataliimu mazzi. Oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'ogafuna oba osobola okufuna ge tuyita full fat milk oba ng'osazeewo okukozesa agapayinta. Then beera ng'oluvannyuma ofuna ejjiiko 2 eza cornstarch. Cornstarch ono nsiibamu bagamba nti tumukozesa mu kuthickeninga soups ez'enjawulo, so n'enva ne supu. So beera ng'omufuna obeere ng'omutabikamu n'amazzi matono omudissolvinge bulungi nnyo. Oluvannyuma beera ng'omugattamu mu mata gano otabulemu bulungi nnyo. Bwe tumaliriza okubeera nga tutabuddemu ng'olabira ddala nti yeetabudde bulungi, beera ng'omuteekako wali ng'amata ogasitula ogateekeko ku muliro omusaamusaamu. Tandika okubeera nga kati otabulamu because cornstarch ono buli w'omukozesa aleetamu empulunguse. So oba totabuddeemu oyinza okkakkana ng'ofunye empulunguse ez'enjawulo. So making sure nti otabulamu. Tugenda kubeera nga tufumba amata gano paka nga geeseze bulungi nnyo. Bw'oba otandise okubeera ng'ogatabulamu wano nga gatandise okuba nga agatokota, otandika okuwulira nga gali heavy mu kyonna ky'okozesa okubeera ng'owisikinga. So kati we gatakotamu okumala eddakiika 3 ku 5, beera nga ogaggyako obeere nga ogateeka ebbali. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tugakuulinga. Osobola okubeera nga kino okikola ng'otabulamu oba ng'okozesa engeri y'ekikopo n'okubeera nti twewala okuba nti olububi olwo abeera cream. So tewandyagadde kubeera nga amata gano galeeta cream because olububi olwo tuba tulwetaaga lubeere nga luli muli mu mata, cream oyo abeere nga ali mu mata. Oluvannyuma yoza engalo zo zibeere nga ziri nnyonjo bulungi nnyo because tetulina kitchen thermometer. Tandika okubeera ng'odipingamu paka nga tumaze okugafuna amata nga gali ku temperature ennungi we tulina okubeera nga tukolera yogurt. Odipingamu engalo singa osobola okuba ng'obala okuva ku emu paka ku 10 ng'engalo eyo ekyali mu mata, kiba kitegeeza oli ku temperature entuufu w'olina okubeera ng'oaddingiramu plain yogurt. So okukola yogurt ewaka olina okubeera ng'olina plain yogurt okukola yogurt. So nafunye ejjiiko 3 ku 5 eza plain yogurt n'embeera nga namutabuddemu, then omaana oddamu n'otabula mu mata gonna bulungi nnyo. Then oluvannyuma tugenda kubeera nga tufuna jazz zaffe ze tugenda okubeera nga tuteekamu. Ate zirina osobola okubeera ng'omuteekamu flasika zino ezaffe eza bulijjo. Osobola okubeera ng'ofuna container ennungi obulungi ennyo. So oba osobola okubeera ng'omuleka mu ntamu yennyini mw'oba okoledde. Zino zi jazz making sure nti nazo ziri clean n'osooka n'oziboyilingako mu mazzi okumala eddakiika nga 10. Oluvannyuma n'obeera ng'oziggyamu okutta obuwuka n'okuzisobozesa okubeera nga zisobola okuba nti ziprotectinga oba zikuuma yogurt ono bulungi nnyo. Oluvannyuma nakozeeko jugs 2 eza plain yogurt. Then for vanilla yogurt na addinzeemu sukaali ne vanilla extract. Mu ngeri eno osobola okubeera ng'era okola strawberry yogurt, osobola okubeera ng'okola owa mango, osobola okubeera ng'okola owa banana, osobola okubeera ng'okola any other flavor oba owa chocolate yenna gw'oba oyagadde. Mbasaba mubeere nga musubscribinga, mulikinga okubeera nga munyambako channel yange ekkula. Temwerabira kubeera nga munyiga kadde okubeera nga mutaninga on notifications zammwe, mubeere notified bwe mba nga ntaddeyo video zange. Buli w'ogenda ku notification making sure nti onyiga ku all notifications, video zonna obeere nga ozifuna. Oluvannyuma ng'omaze okubeera ng'otabulamu bulungi nnyo vanilla ne sukaali nga bimaze okubeera nga byetabula, beera ng'era nago gano ogagatta mu jazz bulungi nnyo. Oluvannyuma zisibeeko, tugenda kubeera nga tuzitereka mu bifo eby'enjawulo making sure nti wantu w'otereka wali woomu. Naterese mu oven munda nga oven teriiko but okipingayo ebintu eyo munda mu oven because waliyo ebbugumu eriba lisobozesa okubeera nga yogurt yafoominga. Osobola okubeera ng'era ofuna kikonteina ekinene oba ngeri y'akataasa n'oyiwamuko ku mazzi agali woomu, jazz zino n'oziteekamu. Osobola okubeera ng'era omugatta mu flasika n'obeera nga just osibako busibi. Then kino nkikola overnight oba osobola okubeera ng'okikola okumala eddakiika 3. Osobola okulaba nti kati enkeera lwalwo yogurt yafoominze bulungi nnyo. Ono ye vanilla yogurt gwe nakoze, ali sweet era osobola okubeera ng'owulira ne flavour eyo eya vanilla. So y'engeri eno gy'osobola okubeera ng'okolamu vanilla yogurt era ne kala ye eyawukanamuko katini ku plain yogurt because ono twamu addinzeemu vanilla ne sukaali. Then ono plain yogurt osobola okumulaba naye nti ali thick bulungi nnyo
nti tayiika na kuyiika. So y'engeri eno gy'osobola okubeera nga okolamu plain yogurt ewaka eriggwamu etaaze. Plain yogurt osobola okubeera ng'omukozesa ebintu bingi nnyo ddala ewaka, okuviira ddala mu kumugatta mu nva, mu kumukozesa garlic naan, mu kubeera ng'omukozesa mu migaati, osobola okubeera ng'omukozesa mu soups ez'enjawulo. Tuyina chicken tikka masala, tuyina zi biryani ez'enjawulo, ezo zonna okumarinatinga kuba kwetaaga yogurt. Tuyina smoothies ez'enjawulo. Thanks for watching. Until next time, don't forget to subscribe.